Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baramusizanyo nafe mwena abali ku Salamu TV abatulaba mujje bali jana jimukoze weekend nanga wetambudde amanya nze Habib Semakula mu program ya feno eyenkolagana mu studio byana mukadde wange Sheikh Abubakar Yusuf Musoke okuberanga tunule enkolagana eno. Sheikh kwandiriza ina nakusaba uze kwa tulaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukadde wa Sheikh Abubakar Yusuf Musoke mujye baliko alhamdulillah n'okuweereza tugezaako tuli ku mulama ogukwatagana ku by'okufumbirwa n'okuwasa. Naam. Wansi wa program yaffe eyitibwa enkolagana. Akulabira ayinza okugamba nti yandowooza nti enkolagana kuba kufuubula kuba kukwatagana mu ngeri efaanagana etya. Okuwasa kuno kugwa kutya mu nkolagana? Ekisooka ekyo tukikubuuza bw'oba otulina ebitabo bya fiqh ekiringa bid'at min al-amal ntuuma mpya bulijjo abafiqh muamalat kitegeeza business transactions naye ffe wetukitunuulira tulaba nga al muamalat tikijja kufunwa wakati wa nkolagana wakati w'abantu. Ffe kye twaba tugamba nti bwe kiba nga bwekityo bwe kiri entandikwa omusingi gw'enkolagana gwego ogubeezaawo kyekyo ekibeezaawo okuba nti abantu babeerawo lubeerera kubanga tolina gyojja kujja nkolagana ziri ndala ng'abantu tebeyongeddeeko kubanga baba bafa definitely baba bagira ki bagenda ate nga ensi eno buvunaanyizibwa bwa muntu yenna okugizimba nga bw'atuukira n'omulimu omukulu ogw'okusinza Allah subhanahu wa ta'ala. Kati nekiraba nti abantu abo omusingi ogwo okuyimirira okubeerawo kw'abantu toyinza kukijja mu nkolagana olw'okubanga ekikifuula enkolagana omukyalo oli ava gy'amanyi najja gy'atamanyi oteeka okubayigiriza enkolagana oba emisingi gye balina okutambulirako nga bali mu contract nga batuukiriza ekyo kye baba bayingiramu bange banakiyita contract waliyo okuwasa okwa contract kubaako ekkomo contract ebaako ekkomo nolwekyo ekigambo kikyebudenjera kijjawo akati ekintu bwe kiba bwe kityo era kyova olaba Allah subhanahu wa ta'ala akugamba nti wajaala bainakum mawaddatan wa rahma yateeka yagamba nti yabatonda nga min dhakarin wa untha yeyo waliwo eyo ndala walladhi khalaqakum min nafsin wahida yabatonda nga abajja mu muntu omu mu muntu oyo nagira ki najjamu omubeezi we omubeezi oyo yenkolaganya twagala okunyweza ne Katonda mu aya yaginyweza n'agamba wajaala bainahuma mawaddatan wa rahma yateeka wakati waabwe abakwatagana abo ababiri mawaddatan okwagalana wa rahma n'okusaasiragana. Ekyamwogeza ebyo bulijjo abantu abakola ekintu tayogera ngeri buli bamu gye beeyisamu bannaabwe ate okumanya nga kino yenkolagana esinga ey'amaanyi okusinga biri ebirala byetumanyi ebyobusuubuzi n'ebirala. Agula ensuwa ew'omubumbi tasiiba ng'abeera na mubumbi oyo kiba kiwedde mpozi ng'eyatise kati ekyova olaba kyo kyayingira mu nkolagana naye ng'ate it is just a transaction ebeerawo kaseera buseera ekibadde ekyoli nekifuuka ekyono nemwawukana ekyamusanga buli omu ayisa munne bainama songa mu kino abantu ababadde nga banjawulo bagenda okutandika okubeera obumu obulamu obupya ate nga kisuubirwa kubeera lubeerera unless nga waliwo ebizze wakati awo ebiremesa okubeerawo kwabo olubeerera nga bali wamu. Kati kyobulavu nze ngamba siyinza kujja ekyo mu nkolagana bali abagulaana kanataiza bagamba nti yateeka wakati wamu kyonna kino
kasita otuukiriza ebyetaagisa mu byakolebwa amaguzi nga kiwedde naye mu kino wajaala bainakum yateeka wakati w'abafumbo mawaddatan wa rahma okwagalana n'okusaasiragana nga ku bibiri ebyo kwe balina okutambuliza obulamu bwabwe enkolagana yaabwe. Tuli ku mulamu agafu olwayo topiki olwaleo genda kubeera nti ani awasa atulawo omulundi otugenderaawo naye olw'okwongera okugaziza omuntu ono atulabeera ebigambo bino bibiri mawaddatan wa rahma bitambula budde bwonna oba biriko Allah yabigateekawo ng'alina ensonga? Abamu bagamba byali baddewo obudde bwonna mawadda wegamba kiringanga bagande bw'oba osaala olina okuba n'ewuzu naye toyinza kugamba nti ewuzu kasita ntandika nga njirina nebwegenda walinze mba maze okuyingira mu swala waliwo endaba efaanana bwetyo ndi kasita nayingidde nga nnina abamu bakugamba nti mawadde ono kwe kutandikirwa era kyoba olaba yamuga nti genda ogezeeko olabeko wobeera omulabe mahasinaha ebikusanyusa mu ye kitegedde kulwokubanga toyinza bwaba takusanyusa mawadda tajja kujja alina kubanga akusanyusa akati ekyo bwe kiggwa nabakugande bw'otandikira awo buli ekitandika kigenda kiwoninga kyekyo eri bwolaba nga kitandise okuba nti kikyali waliwo ekyatandikira kyusa odde ku layini endala yeya rahma kusaasirigana ate yo nungi nnyo olwokubanga eno mawadda etera nnyo okubeera mu kwagala okwesanyusa. Bwagamba nti zuyina linnasi hubbu shahwati min annisai walbanina walkanatiri lmukantara, abantu bulijjo besanga nga naturally by birth baagala nnyo ebintu ebibabasanyusa nga bitera kubeera min annisai bakyala n'abakyala nga bano baagala basajja walbanina n'abaana walkanatiri lmukantara nemaali eryawo nga tolina kikulema kwetuusaako kyoyagala kyewetuusaako. okiwulidde ekyo akati period eno esooka egwawo ey'amawadda bwekikyuka eri genda mu rahma kusaasira olwokubanga ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yamutubanga rahmatan lilalamina kyakusaasira eriki eri ebitonde naye yennyini subhanahu wa ta'ala ye rahman arrahim mu hadisi nagamba nti inna allaha kataba ala nafsihi arrahma kadula yewandikako ki okusaasira kati nobwekyo kiba nga kyetekako yennyini naffe tuteekwa okuba tugira ki tukimukopako rahma ebe nga ekola tiwali kintu kitaliimu rahma bwebulamu tekisoboka omuntu yenna ate okuba nga alina rahma ogikola ku mukugo wenyini ogyekolako, rahma ogikola ku baana bo, rahma ogikola ku bantu bowangaala nabo, rahma ogikola ku bisolo byonoolya ne byotolye, rahma ogikola ne ku bimera. Ebyo nana bya bituyigiriza munjigiriza ze. N'olwekyo rahma eteekwa okubanga egira ki erimbuli nsonga bwebanga bwekityo bwe kiri famin babi awula wano okiteekwa okubanga okisookera ku muntu gw'obeera naye olubeerera. Sheikh kuyanza ku nsonga eyo ndowooza okulaba omulungi ku Salamu TV otegere lwaki ekigambo ky'okufundirizana ekigambo ky'okuwasa kirimu ebyo ebiri mu nkolagana y'obusiraamu bye busomesaako kubanga mugenda kutambulira omuzimbe family empya bw'abeera twali nkolagana nga obusiraamu tebugisomesezaako munaawangaala mutya ensonga eyo. Sheikh Allah yatuleta ku nsi kwe tuzimbe ensi nnyo mundi ogwayita ne hadithi y'omubaka sallallahu alaihi wasallam ogitusomera nti agenda kuba musanyufu nnyo ng'alaba abantu be banja ekibinja kinene naye mu kibinja kinene eky'abasiraamu abaliyo n'abalala buli omu awasa oba waliwo atalina kuwasa ani gwe tutunula nti ono yasaanidde okuwasa
Nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam munjigiriza yatugamba nti azwaju min oba annikahu min sunnati, okuwasa kya mu nkola yange, kya mu njigiriza yange. Okiwulidde? Faman ragiba an sunnati, oyo ava ku nkola yange falaisa minni, ayitayinza claiminga nti mugoberezi wange. Kasitaga nti nze sibiriko. Anti omuntu bwagamba nti njagala gundi ateeka okutandika okukola oli byagira ki. Era abantu bangi bakyusa n'entambula nnyo ebintu nola nti gundi yeisanga gundi wamukwano guli gwamulinamu. bwabaawo omuyimbi abagenda mu byabayimbi nga enviiri tazisanirira netasanirira atandika naye obutasanirira, empale bwagisiba ng'etandikira wano naye bwati bwagira ki bwabeera bwagisiba. Kati nono bw'aba akuga nti eno yenkola yange, naawe oteeka okukola nga ye bwagira ki nga bwakola. Ate n'olwekyo okuwasa ate raba ogambye wali nga twakwogera nti tuli ku nsi kuno kusinzaako Allah subhanahu wa ta'ala. At the same time bw'oba osinza oba oteekateeka ensi not specifically nga ogyeteekerateekera kubanga gwewasanga baakuteekerateekera, oyongereza ku byako baakuteekerateekera, naye oteekerateekera nnyo abalijja nabo basange nga ensi esaanidde okubeerako. Kyova olaba ab'amagezi bakugamba emiri totema kumalawo, bw'oba ogitemye simba emirala walala. Abannemba bakugamba totaataganya mbeera ya nsi. Bw'oba osanze nga kiri inevitable bwe tekugitaataganya, saawo ekidda mu kifo kya kino tojjaawo nga kyotaddewo, kubanga ensi ejja kulema okugira ki okutambula, ejja kulema okugira ki okubeerako. Akati bwekiba kino ekyokuwasa ombuuzizza nti ani awasa? Asaanidde abantu eyo asaanidde waba atuuse eya akkirizibwa okuwasa. Akkirizibwa okuwasa bifaanagana nakkirizibwa okufumbirwa. Bombi bafaanagana, baawula mu kintu eki kimu kyokka. Era bawulama kyobola bakugamba nti ebyo tetutawaana kutawaana, tukiseko al ahkamu shar'iyya 5. Okuwasa kuyingira mu makowe gonna 5 aga ahkamu shar'iyya. Ahkamu ezo ye wajibu, mustahabu, haramu, makuruhu ne mubahu. Watu wabinyonyolako ndo tunyonyolangako ndowooza. Akati buli muntu alina ekiti kyagwamu kwago. Kwe kuba nti omuntu bw'abeera nga ataama n'atuuka nga atakontrolingika, ng'ekimukakkanya kyokka kuwasa, kiba kiri wajibu kuye okuba nga awasa. Ateekwa okuwasa olw'okumukakkanya kakkanya amaaso ge n'okuuma ensaaze, kubanga kino kirungo ekiri mu mwana Adamu kimuyambe okwaza abantu, naye bw'aba nga ekirungo mwekiri mu ye ayitamala gagenda nti kiringanga enjuba okuvaayo. Hatha sharutul wujubi, kyekifuula eswala okubeera nti efuuse wajibu. Naye ate bwe mala okuvaayo wabaawo shurutu siha, obulombolombo obunaasufuula eswala eyo ng'etuuka wadde nti etuuse kiseera kyayo kyekyo naye bikiba olina okukola obisaale nga yeesaanidde. Era oyinza n'okwesanga gwa waliyo mawaanyo ng'ekiseera kiyingiddewo, oluusi ne shurutu oli azikoze, naye neweesanga nga waliyo ate ekirala kivuga nti takwalifayinga okusinziira ku nsonga eno bweti ne bweti.
yobola wesanga omuntu nga mwana wa muntu yeyamuzaala ekyo kiba byobusika aba qualifyinze okumusikira naye bwe basanga nga yakhtalifu diinahuma oba diinuhuma ng'eddiini zaabwe si ze zimu baga nti tujja kutabula kino mu kino wadde nga bino byonna bibaddewo ne wazzeewo maania wazzeewo maania ne mu kino ekyokuwasa ayinza okuba ng'ekimutuma akirina nekiba nga yali qualifyinze okuwasa naye waliwo obulombolombo obulala obulina okutuuka okugamba nti weebuli kiwulira ateekwa okuba nga omwami ono akolufayinga si kolufayinga alina kufu kafaa n'obusobozi oba tuyite busobozi nga ayina ebisaanyizo ebimatiza omukazi gwagenda okuwasa ebimufuula ajja mu sitetasi y'omukyala gwayagala okuwasa okiwuliresewo ekyo ezo shulutu zonna weeziri kaakati singa omusajja awulira nga alina gwayagala okuwasa naye nga bwobateekawo ti ku minzaani omwami n'omukyala nga tebenkanankanira ddala bulungi waliwo onowankubadde nga waliwo hadisi egamba nti omuntu bw'abajjiranga nemusiima empisa ze n'eddiini ye nga bimukolufayingisa mumuwe naye bw'onoomuwa ate wajja kujjayo ekirala kubanga kiswatu ya Zainabu ne Zaidi tugimanyi bulungi nabbi yasalawo bafumbiriganwe era bombi nga bantu be naye nga Zaidi bagiyita batya social status ye yayiwako kale yawansiko yawansiko kuyani yomukyala bwalalo ekyo kiruwo by nature toyinza kugamba nti abantu bonna ojja benkanya enteekateeka ya Mungu bwetyo enteekateeka ya Mungu bwetyo kati olwaliro muno ffena tuli bannayuganda omuntu yenna ogenda mu Uganda muno naye bwetuuka okulya ekyemisana tewali gwe bagamba nti bakutunulako ne bagamba mu kisalena tojja kuyingira ensawo yo yekukkiriza ogenda ali oba obutagendawo naye nga tiwali wonna we bawandiise nti abo bagetayingirawo wano wali open naye nze nyini bwe neepimamu sijjaawo ebola wano ewaffe naddala wano mu Baganda bagambanga nti omuswayiri omukazi omuswayiri aleeta ekisiraana waka sente zigenda neziggwawo so naye nga balina bibatya buti andi bwajja endya ekyuka spendinga yospendinga ku yensi eyaffe abaffe bagumikiriza twogera abaffe abedda sibana abolwaliro abomukampala abalinga bali awo akthar basingawo kati bameketa balya cash kati agenda kwoyo muno families mweziri nga zezo okukazi ezewasaamu banene ogenda binakugamba omukazi awasibwa n'amenya ensonga obulungi bwe obugagga bwe mwana waani aba mu family ki naye in addition to the three bayinza firita bidhaati diini kumala okulabya ebyo byemwagala ennyo bwe bwogwa kwoyo gweyagala naye nga n'eddiini agirina talibati yaddaaka weesiimye era kino ekyokuna kino kirina n'okukolufayingisa ye n'agamba nti nja bigumira esigadde ne bw'onooba toyina tunakola mpola nzikiriza tunakola mpola bw'abanga akyogererwa ddiini aguma ne mutambula ku ntambula gye musobodde okutambula naye era
okisangamu obuzibu mwetuuka aine kajja sikujja kuye yekka ewaabwe wafuddeyo omuntu ajja kwegamba ng'oyasanku contribution ye nebaki kwasanku nebana baki balina contribution gye baagala kubanga baba beema bwe bagenda ne batuula oyo bba wa Zainabu ono wa Fatuma ono wa Lukiya ne batubuuza nti owa Saara yooli tayinza kujja kubera wadde mu mboozi kumya na bano ananyumya ki bano banyumya bizinesi zitabuse kati ne bw'oleeta emmotoka 10 tewali okutundako emu kitwala emyezi 3 yanyumya bya buloka yakubye buloka ze okiraba bweyeretedde obuzibu olaba weretedde obuzibu eyo ye kafaara gye nkugamba olina okulaba okwepimira olina okwepimira nti famire gy'ogendamu ojaamu mpozi wayinza okugjawo ekitali kya bulijjo ng'oli omusajja yaga nti nze owange bamumpi kubanga ye omusajja akkirizibwa okuwasa muwaki owa wansi naye ate mwattu era mbadde kyetera bwereere kireeta obuzibu nga omukazi yewa waggulu omusajja n'agenda ne bwakukkiriza bizubiri bisuusa okugala byosanga naye bw'abeera musajja nga yewa waggulu ekyo tekirina mutawaana ate basanyuka nnyo kubanga oba famire baba bafunye omwana alina ku mbavu nabo beeyagala kale omuntu ono nga amaze okubeera nti kifuze wajibu kuye olw'embeera gyalimu nti omusajja amaaso gamugira oba mwana muwala gamugira shuruutu nezibeera nazo nga zijjudde kimala okukola ki uganda kati bafumire bamu afunya amujaamu katikati na ekisooka kiri automatic ekyokuba nti omusajja asobola okuwasa kiri automatic tuli mu mbeera zino eza bulijjo ez'okuyimirizaawo ono omuntu agenda okuwasa kasita abeera nga olwo teri birala biyinza kutunulwamu mu maaso nti omuntu oyo ali atya ddala anasobola okusaseninga famire for some time anasobola okulabirira oba tobitulayo ŋŋamba mu maaso oba ebitwogerako naye ŋŋamba bino byonna nga biwedde mu maaso tumanyi kya mu maaso tulamulira ku kino ekiriko ekisoboka era omuntu asuubira bulijjo okweyongera tutambula nga olwokubanga omuntu wa mululu buli kintu kijja mu maaso aba ayagala kukireeta agire ki ayongere ku byayinawo buli kiseera aba ayagala kwongera ku byayinawo kaakati omuntu ono bw'amala okubanga ye kimukakatako kiri wajibu kuye kimukakatako akiwulidde atandika okunoonya omuntu gwetuwadde ebitendo biri okunoonya okwo tusaana tukukompeyaringe kukunoonya okwolwaleero n'engeri gye banoonyangamu edda n'obusiraamu kyebugamba anti tulina ensonga 3 waliwo ebyolwaleero ebyaliwo edda wano n'obusiraamu bugamba ki kikulu nnyo kubanga obusiraamu bwajja nabbi atugamba innama bu'ithtu liutamima makarima al akhlaq mu nsonga ezimu enkulu ezantumya kujja kujjuuliriza empisa ennungi mu mpisa ennungi ezaaliwo nga omusajja mukulu alaba musajja mukulu munne eitha ng'alina muwala oba alina n'asuggestinga eri musajja mukulu munne nti olaba otya nti ogira ki nti olaba otya namugati ogira ki olaba otya singa muwala wange oba mutabani wange afumbiddwani aze nawasa muwala oba muwala wange okitegedde kakati ekyo kyennyini kikulu nnyo okiwulidde kiba kikulu nnyo kubanga eyo endaba eyedda era bafumbirwanga ne bafumba emyaka mingi nnyo nga tewaddeewo ki nga tewaddeewo obuzibu basajja n'abasajja n'abakulu be baalaba ne basiima ne bagana ddala era ekijja kyonna kidda gye bali kati bw'okizzaako mu busiraamu kubanga bwambuliza ekibuuzo kusomedde hadisi nabbi n'agamba nti natumwa okujjuliriza makarima empisa ennungi eno hadisi agireeteddewo ki empisa ennungi ezo ezaaliwo
obusiraamu kubanga ekyo kirungi wano kyaliwo ewaffe nga ddala mu baafirika nga bwe batyo bafumbiza nabbi katunuulira agaba atya abaana be era ng'ekigirimo kyoleese eddala nga lukyasoma islamics waliwo question gye baseetinga ng'egamba nti Islam did not create but modified. Obusiraamu tebwatonda wabula bwatereeza embeera eyali enkyamu nedda ku mulamu. Zempisa ennungi ezaabangawo kuba zaabanga nga mulimu obukyamukyamu ti wano kyekyo nga kubanga bintu bingi ebyasangibwawo. Hijja yaliwo naye yali ekolebwa ekyo, okusiiba kwaliwo, okusaala kwaliwo, toyinza kugamba nti zakati yaliwo, okukkiriza mukatonda si kutoka nti kikisooka toka nti kyaliwo, naye baabikolanga batya enkola. Akati kino kituliko olwaliro nkugambye bw'otunuulira nabbi sallallahu alaihi wasallama baamuwa batya Sayyidatuna Aisha musajja mukulu yayogera naye nti olaba otya okiwulidde. Naye bw'atyo bwe yawa Usumani abaana baaba babiri, omu n'amuwa n'afa n'amwongera, musajja mukulu bw'atyo n'awa Ali n'amuwani n'amuwa Fatuma. Akati ebyo ekibirimu kwe kuba nti gwe Habibu singa mutabani wajja n'awasa muwala wange, omwana wange ne bw'abanga asoose kweyisaamu bubi, kati gwe ogamba mutabani wo nywera kati ogende musajja mukulu naye tujja kuswala totuswaza. Nange bwe kityo n'omuwala njamuga tonzita, Habibu yenze kati obonyiza mutabani we onswaza tujja ziraba era bazituulangamu. N'emirundi egisinga basooka zituulamu zokka nga bategedde wekiva, buli omu n'agenda n'agira ki n'abuulira we. Okiwulidde sewo? Akati waŋŋambye nti omuntu bw'agira ki bamutunuulira byonna byebyo balina okumutunuulira mu ngeri zonna era ye kafaa, byonna bigwera mu kigambo kiri kya kafaa. Amugyamu eddiini bw'ebanga tekwatagana, ng'omu ayina eddiini nnungi mu ndaba y'abantu ng'omulala mu ndaba y'abantu munafu, aba takulufayinga kumutwala, bajja kutuuka basika omuguwa. Bwe kiba nga omu asomye omulala tasomye compared to the other one, kubanga nzobanga ono akoye mu senior 4 ng'oli alina masters degree alekyalinga ne mu IUIU, akati akolufayinga okumufumbirwa oba okumuwasa ateeka okuba nga ali mu kitalasi yeemu oba awaddirira nga kumpi nnyo, nga bwe banaatuuka okulizoninga ekintu bagala okukwatagana bakwatibwa kumpi omu bw'annyonnyola munne amanya mangu oli kyamugamba. Naye kasita entegeera y'ebintu esukka ng'omu ali waggulu ali wansi, bw'anaamugamba emirundi ajja kutuuka okumulangira oba ajja kutuuka okupronouncing regret ye. Nalaba nnyo so bakiŋŋambanga. Ate bw'oyogera ekyo ne bw'onodda mutegeeragane kijja obutasoma bwe bujja kuba tebuvuddeewo, wabumulangidde gwe newokyerabira ye yennyini ajja kusoma nti we are not compatible. Akali n'olwekyo wendi wakyamu, bw'aba mugezi ajja kutandika okunoonya ways aveewo agende gy'anajja. Kikola nnyo ndowooza nga singa ono omukyala yabadde nga yali yasomye nnyo ng'omwana teyasoma. Saidi zombi omusajja bw'abanga ye yasoma ng'omukyala teyasoma bulungi batambula era basanga obuzibuzibu sometimes. Naye ate bwe kiba ng'omukazi ye yasoma ennyo nga mu ebyo byonna byetwogera omukazi bw'abanga yali waggulu w'omwami tekikola fatuwa gyenkuwa nti sikiyita na karaha kiba haramu. Omukazi wonna waalabira nga status eyiye esinze ku y'omusajja ebijja tebitera kubeera birungi. Tulano mu by'obusuubuzi baabata
ne bakola nnyo naye kasitaaba nga yalinanga agandize sijja kwola ŋŋaŋa gesirieko magi era bw'abanga avudde mabega nga akulina gwe nojja ebibobowa nebikutega ye n'atambula n'agenda awo wakati awo atandika okulaba enjawulo wakati wo naye nga nnene nnyo akati bw'agiraba ne banne batandika okumugamba gwe kiki kyoliko atunula emabega eno n'anoonya omuntu ajja okuba nti amusanyusa kubanga ono waaki kubanga nekira bw'obanga olwadde ebirowoozo psychologically ng'oli mulwadde oyinza n'okwesanga physically n'olwala kati bw'onoolaba namubuuza akuyamba ki noonya omuntu nga physically yesi mulwadde ng'ono ayinza okuba nti atuukiriza ebirala byonna byemuetaaga tolaba nti akujje mu kibalo n'olwekyo fatuwa gye mba nkuwaze ku lwange oyo totawaana kubanga oli akubanga akusukkulumye era nagati kafa eno eri nnyo ku mwami nga agenda ku mukyala akati wano beddala abasuubuzi wano bameka omukyala ayinza okubuuza omwami ayinza okubuuza omukyala gwajava onomubuuza otya nkwekyo kulabirako ekirala genda mu paalamenti kyakulabirako ekirikiri ennyo abakazi bonna abagenda mu paalamenti bagenda 10 ng'abasajja baabwe be bamaanyi okubasinga waliwo n'abamu omusajja nga yamusindika n'ayaka n'agenda motoka bweyaka bwati wali tamulinda amukubira kajambo ayimira ku kyalo kirala wali wajja abalala batwala tokyali muntu akati waliwo hadisi zenalisoezo sijja zisoma tulisoma olulala kwegamba reasoning nendaba y'ebintu logically abamu logiki ebabulako nnyo beerabira mangu nnyo tobola omuganda agamba nti batuuka ne beerabira abo abatuusa okiwulidde akati ekyo naye kikyo kyotugenderera nti omukyala bw'ayitawo emirundi egisinga obungi agira ki yerabira kyekumudde ensonga esakuzimbi enamuleta noga walisira omuntu wabeera nga wajibu kuye yegwenkugambye otubuulidde kakati ate kifuuka dde mutahabu nti omuntu oyo okuwasa tekiri wajibu naye asaanidde ye nga abeerawo ye muntu bw'abanga tewali nkoko kubanga abantu bangi bagala nnyo okulya enkoko asobola okulya ebinyeebwa bwe ne guba mwaka tefaayo nga amaddu g'enkoko gamukwata agirabyeko oyo osobola omuga nti kale bubagabira bwotyo bwoli nti toyinza muga nti oteekwa kubanga yasobola okugamba avuga nti nze nsobola okubeerawo era nga ddala abeerawo ate kyetuyita okubeerawo si kugenda ate kubba matooke g'abantu noganiza sirya matooke asobola ku matooke ate nga obbirira n'ogenda n'otema matooke g'abantu tugamba ng'osobola kubeerawo nga you control yourself bakukira nti osobola okera ki okubeerawo tugaye muntu oyo kimusahabu kuye teri akaka manyi fe eddiini yaffe tulina obuzibu eri abataputa ebweru buli kimu bakitaputa olwokuba oba erina entambula enteeketeeke obulungi olwogikyayisa n'ekikkirizibwa nekibeera kitya mukola muti manyi omuwasa nnyo manyi nankaneki so ebintu nga byo ndowooza byo kifaananyi kirungi ekyo kati kyoyogere kirungi nnyo ogandi kuwasa abakazi abana ne baganda osiraamu bannankani anti abo abalagira nkugenda okugamba ensomesa eyaffe kati otumugana n'omugamba nti oyinza n'obutawasa kubanga ate oyinza ofuuka fitina mu maaso ng'oleesa omwana w'abana va ku oyo waliwo oli omulala ye nga tabirowoolezaako ddala ne bwalaba nga bafumbye ettooke baluyita lubuutu lulyawo naye nga tagala kikyaliko olusi nekikkaji bekimuleetera okuba nti ayinoneka emmeeme tayagala oyo kiba haramu kuye ate
ogamba nti ata awasizaki okuwasa si fashion nti buli muntu ateekewo nti kati naye yawasa owasa naye nga kuliko ebigenderako byonna biteekwa okutuukirizibwa bw'obeera nga tobirina era olinda toyinza kuddira nabbi sa sallam yatugamba nti omuntu okuddira kapa n'ogisibira mu kayumba n'otagireetera mmere Katonda agenda kubonereza ogisibidwa togiwadde emmere kati omuntu w'abandi gw'oleeta ng'ate toli mu mugaso oleeta waaki not only kuba ye kulwe oba omugyeeko ekyo naye olina contribution gy'okoze kukwaza ensi oba ate n'omulala yali badde akola contribution omusibidde eno lwaki tomuleka n'agenda eri yagenda akola ebiyebeere ku mbeera yayaza ensi gwosigale wano Katonda tiyakussaamu ekyo kyakwaza tiyakulonderamu abo bakwaza nsi ebyo obikola biyita walala oli kwabo abayamba okuteekateeka osobola okubeera kwabo abayamba okuteekateeka ensi ajje baalizeeko n'olwekyo take your share from that side naye kino ekya nasiri kyo kirekere bakikoleko in other words kiba haramu kuggwe okuddira omuntu n'omuleeta mu nnyumba yo omuva mu njuyo nga tajja kukola mirimu gye mwetagisa kubanga akola kati gamba si buli agamba nti nze kati nkuze nga talina interest mu kyakuwasa nti anaawasa akati bw'abanga ojja kusanga gwagamba nti kiri makuruuhu kuyo okuba nti awasa ali mu ddaala eryokubiri ng'owamubaaho naye ng'ate ye mu negative side gy'asinga okubeera okusinga kanaka positive gwe kiri mubaaho mustahabu gwe kiri mustahabu gyali ye positive side yesinga amaanyi mu ye wamubaaho so nga ate ono owamakuruuhu negative side yesinga amaanyi mu ye ye atuwe makuruuhu ndiyo kukitama kujja okuwasa yali badde tatawana nabyo kubanga bwe kaba kataala tusobola nakusomerako mawulire go tekalaba wabula nga kalinawo kamulisaamu katono osobola okulaba n'otambula naye nga nebiniko ozisamba wansi awo kiga omunyenyemunyenyo ekimunyenyamunyenyamu awo kati yoyo ajja kubeera fitina eri ono munne kakati okuwasa bwekutyo kuli ki mu busiraamu waliwo kiseera kubeera nti kukakatako kusinda ku neeyisayo n'omubiri gwo nokubeera nti asaanidde nokubeera nti kuli haramu kugga olw'ebyo ebikuliko nekibeera nti kutamwa olw'ebikuliko oba okubeera nti kuli mubaaho okuba mubaaho nga byonna byenkana oyo okuba nti byenkana oba abaayo batabaayo mungu yamanyi naye mukwa mungu talina kimulema kukola buli kimu akisobola okuba nti ali wakati awaba kubanga ate bwabalansinga omuntu bwafuna 50 aba tayise bwe tugamba ni seeka wano mu kwongerayo bleferi zigazaayo kati gatteeko naani agattako kati andi kati wontotanze nduli alina muntu mwawasizza kati olwokuba nti eri bannaffe bali abagamba nti nze nti asiraamu manyifa mu basiraamu babalagira bana wabala bayinza kuba mu bikoosi ebikoosi bino ngaekikoosi nenina benkola nabo nga bonna balina basatu babiri nange neŋŋamba naye nze nsigadde buli omu alina okugattako kinyumu eri enkola ekinyumu si kinyumu tetugenda mu kinyumu ebintu bino nakugamba buli lwobweyogera ku kintu wabaawo wali ekintu ekiri projected for you nga mu kino kyoyogerako kigwa wali ekigendererwa kyaffe mu bino byonna nasiri reproduction kuzaala kati bwe kiba nga kyekigendererwa akati omuntu ono agaba empeke zino ajana ate okuba nga ali active bulungi ddala kati bwajja n'abeera nga ali active bulungi ekyo kisooka point emu gyenkuwa
ajja ne yeesanga ng'ate oli munnaasiga ate yali slow ono asima ebinnya nga ye ali active nnyo ate bano asulamu empeke ng'atambula mpola amugati kadde tomulala akuyireki akuyambeko tuli ku nsi kuno lwakigendererwa reproduction eyo ebeera yakigendererwa kusinza Allah subhanahu wa ta'ala nga n'ekirala tuzimba ki ensi toyinza kuzimba nsi kati waliwo nga bwetwogera olwaleero mu nsi gyetulimu olwaleero ojja kuba ng'olina science ne technology kati bwe kiba nga we kituuse so nga nedda luli era kyalinanga ensonga zaakyo ekikyali science and technology wabangawo ebirala ebikolebwa ebiyamba ennyo ensi okukulaakulana bwe tuba nga twogera mu science and technology olwaleero toyinza kufuna science and technology mu buli muntu yenna baba bantu balondemu kati abantu abalondemu awo oyinza okukisuubira mu byotunuulira ng'ogenda okuwasa eyo emu ku nsonga linasabiha olulyo ewajava si kumanya nti Masaka kyokka anogati just Masaka family basoma batya ba Hassan Kibirige Mungu amusaasire yakafa omwamutegedde oweka wembe ono kamba mzee ya police police family etafailinga mu kusoma bitabo oba baseka Ahmad Mukasa wali seka Ahmad namala kuyita ogandi udduka mangu tewaye bila tunabitezo naye ampise tugende kubanga ayina degree 30 n'okusoba ne PhD kati ayinanga bizi ziwera ne professor mwali akati ebintu ng'ebyo ebigendererwa ebikulu ekyo kyekigendererwa ekikulu kubanga hikima wamani utal hikmata aweebwa okumanya ensonga aweebwa amagezi fakadi utiya khairan kathira yabafunye ebirungi ebiyitirivu oluusi fetukozesa gesi oyinza kisuubira wali nekigenda okuvaamu nga si kyekyo kyobadoyagala omwana ogenda okulaba abeera waabiri kati nze simanyi waliwo abantu abamu nga tebamanyidde mwana kubeera okusukka 5 kati ng'ojofuna omwana wa 15 kitandika okubobya omutwe kyova odduka mangu n'ogenda mu family endala tossa ennyanya zo zonna mu kikapu kino ekimu zonna zivundira omwo oleme okuba ne contribution mu kuzimba umma osaba Allah min dhurriyatika ne mu baana bo mbemu abantu abalungi bulungi bwa ngeri ki sanga tuli ku nsonga eyo waliwo twayogera ku kya baa bwe busobozi ntoyinza okuba nga oyagala ofune doctor ofunani naye nga tojja kufuna quality ojja kubeera nga olina quantity olwa means nga nezikusobozesa bantu bano kubatwala wantu awali quality kuba olwaleero bijjanga mu byeducation ndi awantu awali quality ebitero bisinga namuwendo guliko waggulu bekiri kati olina numbers naye nga numbers ezisogera ziwa quality onabeera nga tolina ngeri gyonyigirizamu umma mu kwongerezaako wano tojja kubanga onyigiriza okugiwa poor quality okugiwa poor quality olina bingi naye nga temuli quality akati ekintu kino tetwawudde quality na quantity kyakuvuganya okuvuganya tekuyinza kubeera bantu webenkana ate ekyo gwe okikola n'ogezaako nga bw'osobola n'oteekako n'edduwa n'okirekera Allah asalibwa kuteeka kusaidi esinga obulungi naye mind you owamu n'okuba nti kyekyo kuba ekifaananyi ng'ekyomuliro nejjana abangi bagenda kubeerawa muliro quantity erazeewa quality abatono quality ennungi ejagenda mujjana abangi bagende naye nga bonna baani bamungu akati awo ogenze mu mulyango omulala gwa mashia na kadar na kina irada ffe tukola bukozi Allah nakola wa kullun muyassarun lima khulika lahu nabi atugati mukole
buli omu ajja kwanguyizibwa ekyo ekyamutonderwa. Tebajja kikusibako nti gwosi oleetedde umma problemu zaala buzaazi, wabula ekizibu ekijja okubaawo kwe kuba nti gwe b'onoozaala ate tibajja kuyita nnyo mu kakuŋŋunta genda eri, bajja kusigala mu bano naye mind you na bano abasigala Katonda abaagala, balina contribution yaabwe mpitirivu. Olwokubanga olwo olekayo abajja okwera enguudo, olekayo abajja okubeera mu butale, ate omuntu ajja kukola kufuna masters degree ate anoonye mudaala. Okirabye? Naye ng'ate emirimu egifaanagana bwe kino gini mugita wani white collar job giriwa egisinga obungi ejya wansi. Gyobola kati ne wano tuli mu Uganda abantu bakaayana, waliwo yabanukulira bagamba emirimu giri 1000 kati mwenna bwe munaagaba nimusome nga musomera mirimu egyo 1000 munaajamu kati Makerere yafulumiza nnyazo yokka mutwalo awagi mutwalo akati 1000 ezimalawo n'efissa n'ekitundu kyayo. Kati nga abantu ab'amagezi yabadde magezi kyayogedde muyiye baba bateeka ku nsi kuyiya ayi gye bayiyiza naye bateeka eminanka nemiziziko muyiye buli muntu fa kullun muyassaru lima khulika buli muntu ayiye naye nga ensi yo bwetyo bwefaana kyowala tulina kugambako ensi ezimu bateekawo ne kariyani guidance guidance eba tekuyamba kugenda mu maaso, esuula busuuzi ejja kulukoba ebintu bwe bitambula okugenda mu maaso byokwerora ng'ekasuka eno ebbali mwene mugenda ne mugwa mbeeri, abasigadde abatono be batuuka emitala olw'okuba waggulu wali waliwo enanka n'entono bulijjo waggulu wali kaba kasuka kasongezo katono nnyo, mwena temuyinza kufundira eyo. Abangi babeerawa eno naye bwe mba mukola ate mwenna muiminga wali waggulu ayitawo n'ayitawo alemedde okusamba akagina alemererwa. Naye kakati gwe ng'omuntu obanga ofunye obusobozi weewunye nnyo aya eyo eyogera kukuwasa egamba fankihu ma taaba lakum mina nisa, muwase abo ababa babamatizza bemuba mumatidde abalungidde abafaanidde obulungi ngani bemba matidde kubanga bw'ogamba balabika obulungi ojja otunulidde Jamal naye nze njagala ekinaamalyo hadisi eri biri ensonga bebunaaba mumatidde nga bebabamatiza bemba muwasa mu bakyala naye bwagenda mathna kubabiri nga ekyo sitokibuukanga togezangako n'okibuuka. Tewali yali abaze n'atandikira ku 2 batandikira ku emu 2 gye yasembyayo emu gye yasembyayo manya emu gye yasembyayo yatandikira ku 2 mathna muwasa ababiri otholaka olwabino byenva okwogera olwa obwetaavu obw'obuntu n'olw'okwagala quality ajje mu babiri tayinza kufaananya nga ajje mu omu. Njawulo ebaawo bonna sikani nja kwetamu ekijega bonna nja kwegereza nga ndeeta ndeeta okuva eno gwenda ba nti muyitirivu nnyo ndeete n'omulala gwenda banga muyitirivu nnyo okuva eno ekigendera ky'okubeerawo kw'obuntu tibeewo. Abalala bano abakugamba nti mwina omululu be balina omululu kubanga ye ali emmere nze mpeereza ekigendererwa ekyokubeerawo kw'obuntu nga bulungi nga mbunoonyeza quality whereby nendisikinga n'okulabirira abantu ababiri ekitali kyangu nnyo naye gwe olina omululu oyagala kwekkusa wekka tofaayo enkya abantu banaabeerawo banaaba bakulembera mu science mu education mu kibuki byonna banaaba quality ki. Sheikh tukweyanziza nnyo olw'omusomo gwaffe olwaleero okukwatagana mukolagana nga twebuuzizaani asaanidde okubeera nga wasalayo ekibyawe n'okubeera nga alina Sheikh atwanjulidde bulungi nnyo ensonga eyo nga bwebadde etambula. Tukyagenda nga tunatugamba ekyenkolagana mu bantu okubaawo omwami n'omukyala banabeerawo bati okubeera ntunazimba umma ennungi. Mbadde balabi balungi Basalamu TV. Mungu atusinkanye nate mundi oguddako nze Habibu Ssemakula. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.